ebiseera ebisinga buli amaka lwegasasika batera okugamba omukyala yavuddeko obuzibu. Lwaki abakyala ebaffe tuvaako obuzibu? Yegenda okubeera ezimu ku topic zaffe, I mean ku mulamwa gwaffe olwaliro. Senga soka obuze ku bantu otubulire lwaki ffe ebaffe tuvaako obuzibu. Abatulaba mbalamusizza embebaza emirimu gyonna gye mutusaako engalo, bakubira amasimu, abafaayo mu bino, netugabana nabo mu bintu bingi. Abantu ab'ebitundu waliwo omwami Waswa tukola naye kusibisi ne mukyala we akwagala nnyo. Mama bangamba babeera balala, waliwo n'abalala nga babiri n'essaawandika mannya gaabwe kale bangi, naye abakyala bakwagala nnyo Farida. Era batulaba obudde buno bakeerewako ne batatuuka ku budde kumuwalwa Nkoyidi ennabbingo wali Nkoyidi tavaako. Bantu bangi tebaviirako ddala, nange era bwe ntumira buziba ne bukya. Naye tubeebaza ne tubeera n'ab'e Bulaaya bonna nsi zonna Farida ate era bankubira, nabo batambula kimu naffe tugabana nabo. Nze mbeebaza abali misomo wali mu lubiri abajja mu jjo lw'okuna lwenkya lunja kkeera ku makya, sijja kuviirayo ddala mu musomo 12 zo zokka. Ate neŋŋamba aba bulungi wansi tugenda Farida betugambe tugenda nawe endege lubugumu tugende tumukole. Senga webale nnyo n'akalango keebale. Kakati tubulire lwaki ebiseera ebisinga obufumbo bwe bugaana oba mu relationship bwegaana abakyala be basinga okunenya? Embeera ng'egaanye ne tubanga nti abaami bo bamalayika, abaami bano bamalayika fetusobyanga buli kiseera. Abakyala ekisinga otunenyezesa buli mukyala yenna waali oba omuwala omuto oba omuntu omukulu, tuyingira nnyo ekintu kye tutanoonyerezaako. Abakyala ya bwe twagala twagala nnyo, ate bwe twagala tuyingira mu kutegeera kw'abaami kubanga ebintu bingi birabye ennaku. Nze nammwe abandaba ti abaami baffe byakunyonnyola n'obikkiriza n'oyingira mu bufumbo nga tomunoonyereza nako. Totegedde mwami gy'ava, totegedde gy'azaalwa, totegedde gye yakulira, totegedde kintu kyonna. Era tofunye muntu gwe weebuuzaako nti omwami ono yakulira wa era mbeera ki gye balimu, kubanga omuntu gye yakulira tukisanze nti eyo gye yakulira kyafaanana kyekyo ekyali gye yakulira. Kyera ky'otamufunamu gye yakulira tekyaliyo. Kati abakyala omusango ogutukwata omunene kwe kusanga abaami ku luguudo ne tubayamba ne tukkiriza obafumbirwa, ng'ate obufumbo bwakubeeramu paka kufa. Ne tubeesiga nnyo. Kyokka ng'okuva edda nedda kyali kizibu nnyo omwana omuwala okwesitula ng'omulwadde ne yeetwala mu bufumbo. Ensangi zino beesitula nga balwadde. Ate ekizibu ekirala ekisinza okubeerawo nti abaana abawala ne bamaama baabwe oba ababaleera tebakwataganira ddala nabo. Ye omuwala yeerabanga ye yeeyagaliza ekirungi, so nga mu mateeka yandibadde akyagaliza eyamulera. Nga wakafuna omwami ogenda kubeera naye paka kufa, ozaale abaana mbeere naye ng'oli mulwadde ng'oli mulamu. Omuntu eyandisoose okutegeera yoyo akuvunaanyizibwako maama wo, omuntu akulera oba bannaddiini abaliraanye w'oli, ne mutambuza ekintu ekyo nga mwenna mukyenyumirizaamu ne kitakumenya. Obufumbo nzize nkyogera kyawamu. Era lwaki tunenyezebwa abakyala? Tukyanenyezebwa nnyo. Omukyala ajja n'ayagala kati waliwo ekiri e Bulaaya kingi nnyo, nti e Bulaaya tulabe ng'akatale k'owino, oyo ye Bulaaya bwato bwe yafuuka. Buli abantu bava mu byalo byonna byonabyona bya Uganda ne bekkataawo mu katale oba mu kibuga Kampala. Tukitwale nti kibuga ekyaffe ekikulu ye Bulaaya. Kakati gwe omuwala agenda okufumbirwa, obuzibu bwe balina e Bulaaya ne wano buliwo, kyajja n'afuna omusajja oba waggwanga ki kasaamugamba nti njagala kukuwasa. Omukyala oba omuwala taddamu kulowooza eggwanga lye lye liki, baakulira wa, bwe nzaala omwana bw'abanga ambuzeeko nkola ntya, ye bw'aba tandabiridde ndaga wa, bw'aba tampadde emmere ng'ate amaze okundaga mu bangi nti ye bba wange nkola ntya. Kati ebyo byonna abakyala tebabinoonyerezaako. Awoza tunaalabire bamala okutuuka mu bufumbo. Sengamida abakazi babi nnyo, sengamida abakyala babi nnyo, sengamida tobawulira bano batukazaako twafuuka babi. Namulaga buli namuwa buli kyonna kyonna kyeyetaaga n'ekimuwanze ng'omusajja ng'omukazi mubi. Bye beetaaga si bye bamuwa, yamuwa ye ng'omusajja by'alowooza nti osanga ono byandibadde akola ki
yetaga nenga tibabikiriziganyako era ne family osanga omwami oyo singa yategeera family yange teyandinfumbiddwa oyinza olw'obubi obugirimu oba obulungi obw'amaanyi nga tasobola kwewombeeka kutambula nayo kati abakazi tunenyezebwa lw'ekyo tukola ekintu ekyawamu n'okikola gwe omuntu omu falida kwanga tugeze falida ogenda kufumbula ofunye omwami akwagala olwaleero oyinza okunsusa amaaso kizibu naye onsusa amaaso n'okukuta n'omwami ate n'omwami bw'ategeera nti ayina ebiwundu ebintuntu abaami bye baba nabyo baba nedamejifu abamu tuzinoonyereza nnyo mwabalala mutambula butambuzi kuyita weberudde endigalo nezivuga n'ogamba nti ya nga gwogagamba nti senga amidde oyo omukazi oyo ayogera nnyo omukazi oyo muzibuzibu falida akuntemako naye nga soogera nti kyayatamwa siri muzibu nti amanyi nti nyina kyenamunaye ngamba nti falida twetaaga ki gwokyali mwana muto twetaaga ki nange ngumira ku ggwe gwommanyi omukolo gwo falida kwentuulira mu maaso kati nenga mumwami agenda kutuwaaki agenda kukola atya kuba kati zetandisa okulingiza ebiseera by'omu maaso omuntu gy'alaga wabula ate era abakyala nga bw'obamanyi bw'omugamba nze kati mulimu bangi bensaliddewo ne mugamba nkubuulire omusajja tolina abaana abawala abali wano e Kampala n'abali e Bulaaya anti amidanzi oyo gwe njagala saagala nakukiwulira tuyiye buyiiya bwe ŋŋenda oba okiwulira gw'oyagala omwagala olwaleero omuntu paka lw'olifa ng'oli mu mulamu bwakuyiiya buyiiya buli fezi lwetuuka n'oyiiya yensonga enenyezebwa abakazi fenna eitha tunenyezebwa olw'okuba tuli bakazi kale twandinenyezebwa nti fe abaami batwagala lwa bunafu bwaffe ne batutwala nti obunafu bwa mida kino nakino nakino era najjanga omwami ajjanga omukuumi owa difensi gyendi nze ŋŋende w'omwami ng'omusawo we kyovulaba nti ŋŋamba abakyala abatulaba omwami wadde akukoze byonna soka okwata ekkeeyayo ng'omukazi ekufuula ky'oli nti oli mukyala osooka ogiwa omwami we wadde nga mukyafu wa mpisa ogwo omusango ogusooka ogulime bulungi ekirala nti abakyala waki tunenyezebwa ffe tuzaala abaana kati waliwo katemba ennene ndooza katugizi nayo njogereko ko katono nti bw'otunuulira abaana abakyala lwaki tunenyeza otunuulira abaana abalerebwa abakyala bokka n'otunuulira abaana abalerebwa abaami bokka n'otunuulira abaana abalerebwa omukyala nga namwandu yasigaza abaana be ngaabaana abo baafuukanga bannannyinimu n'otunuulira n'abaana abalerebwa abazadde bombi n'otunuulira n'abaana abakulidde mu bazadde abalwanalwana nga tebalina mpisa gureddi y'abo abaana yonna njawufu so nga ggwe mu bwongo obwo wandirowoozezza nti aliwo asinga banna okutegeera omuwala singa onoonyereza n'obuuza omulenzi gwe ŋŋenda okufumbirwa yakulira wakyo ekinenyesebwa abakyala era abawala abandaba kino kye tubanenya ne bagamba nti maama we yeererera omwana maama we amuzaala yanoba mu bufumbo bwa bbaawe ne yeererera omwana gwe omuwala andaba kati oba andabira wonna w'oli linnya mu buleeki lwaki omulenzi oyo alowooza nti engeri maama we gy'amuleze nga yamulabirira yamuwa buli kimu yamukola ki yamusalirawo naawe mukazi we alowooza ne bw'anakuzaalamu abaana tagenda bayamba ogenda bayamba era ajja kukugamba nti ze maama wange yeyakola ki yeyankoza yeyampeerera yeyandabirira naawe rabirira abaana benkoze eki benkuzaddemu alina obuzibu naye si bwe kiri mu bonna si mu bonna naye nkubuulidde enamba esinga obunene nze kino saagala kusiimiikiriza njagala tulongoose bwe tutya okunenyezebwa kw'abakyala falida totya bijja enensi ne bwetunayogera bye twagala bisanyusa abatulaba kati ku tivi abatuddeawo tebirina mugaso nze kyovulaba mu bulamu bwange sijja kwogera bisanyusa omuntu nja kwogera bituufu kakati nze mmanyi nti ngaidinga abaana bange n'abazzukulu oba okitegeera n'emikwano gyange nti omukyala ndaba olwaleero edda ne bwe liba bbi naye ng'olizaddemu abaana wanditudde n'okuza abaana abo nga balina taata ne maama ne bategeera n'omanya nti feezi y'okubonaabona ekoma ku nze teyeeyongerayo mu baana bajja kuwasa abawala bajja kufumbirwa naye buli lw'ositula abaana n'obaleera omu n'obateekako ebigambo ebiringa enva endiirwa kitammwe talina kyampa kitammwe bannange famire ya kitammwe yabijja olumba olwo lulifaaki bannange kiki madaamu weziise
omwana wo kyasooka omuwala aye akula yakyawa obufumbo kubanga bwabonyabonya maama we ng'abulaba n'ebizibu maama we byozaokula omugamba bimuli mu bwongo bye bw'asirikyawo ati mukazikiza byebitambula n'agamba obufumbo mbumaze kakati ate gwe Falido yagala abaana baffe bafumbirwe ondikose ng'abaana bandifumbiddwa nze ng'amba ndindeese omusajja y'omwana atunula mu gyenvudde gweza omukalaasira temubadde musajja n'olwekyo abakyala abatulaba tunenyezeddwa ffe yingini y'ebyo ebimu ebitambula nti ojja n'otunulira omukyala ngenda ne mbalaba nze ngenda emulago koze risaaki nyingi nyetasanyusa neeze njikola ng'omuntu se ngenda mumalwaliro ye mulago n'ennaku ezo naliyo nentambula nembuuza ku basawo nembuuza ku balwadde neningiza lingiza omwo munda bwe nfuna dokita gwe mmanyi mbayinamu bakwano bange muli mu lulira eddanga kagwa kyali mukulu wa ddwaliro nga negazanye waliyo ne senga wange muko omugenzi kasi mulumba eri waggulu n'abalala angendayo muli mutya amida kikyononye nembanyonyolamu nebanga ti akali dakika tano ziizo nenyimirirawo dakika tano nezikola lo gaino wange mirembe abadde mukyala mulungi akulabirako kirungi mirembe nanga amida nti kale tunula netutuna kyononya ki kyanonya kulaba bamama bazaala abaana kali kyekwatibwa etya mu kuzaala ngendayo bwe mmala nendaba n'abalala naye ojja n'olabanga maama teyezi kyebagambye obuteza mbugu talazeeko nti n'ekitambula kyetaaga ekitambula mu maaso ekigenda mu maaso olubuto olumuluma ayogera ebigambo ebibi obusajja embweyo biki biki n'ebirala n'amala okuzaala omwana siriddira nkomye kwono kale tetugamba nti bulumi kati n'obuuza omukyala waawa n'okifulowe nga bw'amala okuzaala n'omuga nti okomye kwono kale omukisa gw'omwana ne gukomawo ekyo n'okiraba bw'atuuka mu maaka bw'addayo n'atandikira we yakoma mu ddwaliro n'alangira omwami omwana towanfaako biki biki kale oluusi abakyala kyotuba tunenyezebwa tufumbirwa abaami nga tebalina ssente tufumbirwa abaami nga tebanoonyerezeddwako nga lwetwalabye kati gwe n'olowooza nti bwona amufumbira ojja muteekamu byowulya byoyagala abeeremu atabibeera ng'onyiiga senga kati mumulemu katananya temuvaawo muli balabi balungi tukomawo mu ddakiika ntananya okay muliko mwasize mutya ndi nesenga Hamida Namatovu munyivu n'omuzibu tutomera nnyo tetunoonyereza senga abakyala bagezaako nnyo tubuulirira nga tugenda mu bufumbo abaami simanyi baba babuulirira abaami tebabuulirirwa tebalina kintu kyonna era teri mwami amanyi bwe bakwata mukyala be bamuyisa mulimu kati abatono bukyantandika puroguraamu eno nalina abaami b'ensinkano ebugoloobi awo bakampuni ku shero bugoloobi n'abalala abatonotono nalinawono ne gurupu emu erimu abasirikale abamaje era ndowooza abamaje abo balabika balina train nene kubanga mu baami abamu abangulako ebyogero by'abaana oba babuuza ku byabaana amaje ago ne poliisi nga kutte kati ate lumwina nalaba nemukulu kulaije nga ayogerera ddala nga senga omutendeke ng'ayogera bulungi ndowooza engeri gye babeera mu byekijaasi byabwe obwongo bwabwe beerowoozaako nnyo nga bazadde abaana baabwe ne famire zaabwe bezinaabeera engeri baziberamu obudde obutono nti ekitongole kyenina mu basajja nga kiina obukyamu kuba kati ninayo abajaasi adda n'amala ebbanga dde naate bwadda n'abeera mu katente nga yakateeka mu maka ewaka nga tetabeera na mukyala we ate ng'amulekawo ebbanga ddene bo balina ebizibu naye ng'ate abakutte akati beebo kati nga bali bwe twadde twogera nti abasajja tebabuulirirwa kati maama bwe aba yamwererera aba yamuteekamu ebintu bye so noono yakulira ku kitaawe nga maama we tali naye naye aba yateekwamu neyakulira mu maka aga maama ne taata ye kati ate oyo naye obuzibu bwe ye taba nakyamanyidde ddala yalowooza nti agali obulungi nti amaka bwe lwegabeera obulungi muleve ennungi bwe gati ku museetwe abaana baffe abakuliramu ate bo bakula banafu nnyo nga bo bamanyi nti buli kintu kitambula nga bwe baakiraba ewaka tebamanyiyo nti waliyo n'omuntu akyuka era abaana abasinga bwotunulira mu puroguraamu yange bantu ki abasinza okutomera be baana abakulya mu famire ennungi nga bakuzibwa bulungi ng'awa omukyala ekitiibwa kuba yakiwa maama we taata we yakiwanga maama we ng'alaba kakati ye bambi afuna omuwala nga musege ne mu bulamu bwe takipulaninganga nti waliyo emisege gy'abawala amanyi nti nga bo bwe baakula ewaka ne maama waabwe ne taata waabwe bwe bali jjukira abalenzi tebasomesebwa
tobo mukazi bamkwata webati obo mukyala bamunonyereza ko webati kakati obuzibu bwo kutomera mu maka bunene nyeri abasajja olwensonga ti abami bwe baba abami bwe benina lwaki twogera kino abakyala bwe mba mufumbirwa nonyereza omwami gyali na powers ennene yakuzibwawa era mugwanga lyo mukazi atwalwa atya kubanga bobo binonyereza ne bw'okuba kasimu n'okubeera mukwano gwali omwami wo gy'abeera asobola okunyonyola ebintu ebyo nga si byabukulwana n'otegera n'ogasinza okusiza ku kyenjagala sijja mufumbirwa nze amida nakula ne maama wange oba ne taata wange bamaama bange bano abato osanga tebamubeeredde balungi babadde mu katemba waabwe gwe bazanyira ku baami kubanga abakyala abo tuli boogerako abakyala ababeera n'abaami nga balina abaana babajja baabwe bazanya katemba nnene ezoonoona bano abaana naye ng'abaami tebamanyi katemba ezo olumunja zijjayo bansi ezimanye kati gwazanya uzanye kati omukyala bw'anoonyereza ku ekyo yandibadde afunamu naye omwami ono n'omwami ali obulungi oli gwenjogedde yaba guliini kubanga babaami abazaalibwa mu famire ennungi basinze okufuna abakazi babakyamu banakawanga tebabanoonye ye alowooza abakazi bonna bafaanagana ne weyakuliate famiry zaabwe zitera okubaagala obakonektinga ku baana abalala famire zaabwe zi powers ebabula kubanga amakabe gaba gateredde ekisinga okwerabirwa ennyo mu makaba babaana maama batayogera na baana be nti bani bwe mubanga mutuusiza okuwasa mumbuulirangako mukolaki kubanga ti omuzadde atulaba tuli mu luwummula abaana oyogedde nabo ki obaagazizza okufumbirwa kubanga edde omuwala babanga balemedde waka ng'obateekako mubagamba nti bakyusize puroguramu ne bagamba omuwala bawe akawunga ke bataagala n'emmere endala abatuuse okufumbirwa obagambe nti ke muba mufumba kale obanyigirizeemu mu bintu ebirabika agambe nti singa ngenda mu maka gange nze nembeera sandi gikoze eki era abaana nga baga mami yakyuka twakula atwagala naye kati mu bukulu takolaki saaba abaagala nga bamugamba abatendeke abaagazise okuva ewaka bagende gye bakolaki gye balaga naye kati omwana omuwala ekimufumbiza kiki keya puroguramu y'owaka yatambula lumu okuva nga muto tekyuka wadde ng'omuntu akoze eki akyuse kati n'abalenzi maama taateekawo keya kikopo kirungi sowaani nungi n'agiwa omwami n'afumbayo enkoko n'atemako endala n'agifumba enva n'afumba oluwombo ne bwe luba teruwooma n'aluwa nannyinimu nti olwo lulwo lulye wekka kati abaana bano abalenzi nabo ne baagala bawase bakazi baabwe babawe oluwombo olwo balulye kyovula nti omwana buli womukuza ng'oli maama wekka ebyo tabiraba kati akula mufu mwononefu ate n'omuwala era nabyo ayina byatalaba ate ng'abaana ababa tubasobola ffe bamaama tubasobola nga bato era bataataawo baba banafu osanga naye be bamala okukula baba beetaaga amaloboozi g'abantu bameka saala lwaki oludde ebweru kakati saala lwaki oludde ebweru saala nannyonnyola naye kati olw'okuba bataata abamu abakulidde mu famire ennungi banafu awa sukulu fiizi omukyala asasulire abaana esente naye nga taata yazitodde kati maama buli wasasula sukulu fiizi nannyonnyola abaana nze baana bange nze mbasasulira sukulu fiizi nze nkolaki kakati taata okuva ku baana nga batambula kati abatulaba mwenna abalina abaana ewaka ogenda kuviiramu awo mu baana okuva wansi omwana gw'otakwasa sente mu ngalo nomuga halima zino ze sente ezo zenfunyeewo kati maama waakuwerekera azitwale saala zino zenfunye gundi zino zenfunye abaana bo bonna boobalina batemeetemeremu bafune sente zebagenda nazo ku ssomero olyoka onoonyeza obawa nga kiki ekirimu ekyo kugunjula baana be batuuka mu bukulu omugasaala tosaasidde ensimbi yange osula mu wooteeri nga tofumbiddwa omwana abaamu n'akakutya naye kati abaami tebasobola kwogera n'abaana baabwe nti bo baakuzibwa bamaama baabwe ne bawa obuyinza abakyala bungi nnyo abakyala babuulidde abaana byabwe bye balowooza ebikyamu nga balowooza nti bye bituufu kati abaana bakuze beboboola batulimu nabo mu nsi muno betutambula nabo omukyala ayinza okuba nga yayagala nnyo okubeera omukyala omufumbo naye nebigaana naye ngaakimanya ekirungi ekibulimu nakuza omwana we ngamuga mwana wange ntuli bwetti naye gwe njagala obeere bwe bugaana kozesa mwannyoko kugenda maaso nga kwestress bakubasajja atobeesibaako era okuno bamwekuli byakatonda okwawukana naye kozesa abantu abasajja oba bannyoko oba bajjajjaabo bakuyambire ku baana babeerewo nga abaana abo obaleera ne mwannyoko naye omusajja nga mwali so si kubaleera mukazi wekka omukazi buli kintu kyetukola ffe tuli bakazi nange ndi mukazi ne bannange buli kintu kyetukola nga tuli ffekka kiina obutomevu buyitirivu bwe nkinoonyerezaamu so ng'omusajja asobola okutomera n'aleeta omukazi omulala ng'omukyala tayagala baana
Na yo mchala katemba jakula mubana bata ya gala baba jabe. Aba gunjula. Ya yonona na babe na gunjula baba jabe. Kubanga yo mchala areka baba ukoze sowani na yoze sabano nebaiga. Katemba yo mkaze nyo kujako bine bie dogo. Ebie dogo ebio. Bie bibi. Nebi nebila lebisika denti abonya abonya mwane. La guandaba no mutuza bo kuchala batu we ngambezo temutuwa. Muleko mchala kwa tesfuti abili mutana zikeza derie. Azikuleri yafi. Ochitegede. Enanzi bobo gendo kuwasa katika nkule nza wasa. Bwengenda mmaka nebanga Farida inaba na basatu. Na ye mulimwa omo woku satu siuwe. Bobo chitegeera. Bwemba nagenze kuno nyaba mukazi wa kuwasa. Soka kuwasa atali uone wabala bikabubi. Atali wangi. Atali uwo. Owa moja wangi. Obo wa moja uwo. Olwe songa tuwa muwa powers nyingi. Nga goloza tuwa mutu lugunyo rumia moja uwo. Sibo na ato waluwa ba munga amulekira yudala. Nebo wakule chichamu. Anti katoyo ukwe kubonya abonya kwe nagambi. Ok. Tinamuleka na agasala. Soa nijireka wabajibaji kujirewe. Ejikopo kamwana angezi genchi kujirewe wabi. Bishi okuku. Elagwe mutimu omubi. Ato ugusa sulire li katuonda. Ok. Simu tusikuteo kuwa tesa kumulamu kwa lero. Abasaji jibiseli singaba manyinti ba manyinti chibaga. Abasaji jibaba ingira. Ngaba manyinti buchimu choba chimanyi. Chibaba manyi abatulaba kube muzei. Dayobu uzo mchala ba mkwata batia ba muisabatia. Nadala gwenina erola gene kala kita yo mkazi wo. Tiaribu hati nebu hati nebu hati yeta agachi. Teba ina chibaba manyi. Nebi bakwata kwa kumibili jawe teba bimanyi. Ngachi. Binji. Ok, sumu kwezili. Hello. Good morning. How are you, but Sebo? I'm okay. I'm watching. And this is Vincent in Bali. Thank you. I like that lady, and what she says is true. But what about this kind of stepmoms who go to the level of bewitching their stepsons, their stepdaughters? What kind of solution can she put across, or what advice? Okay. Thanks for the call. Hello. Hello. Wanji nyabo. Yebaleko nyabo. Nkale nawe jebaleko. Nze bamputana kayenga. Ye nyabo. Bamputana kayenga nyabo. Ye nyabo nakayenga badote sotia. Nze ngamba mudanze ma tata wange yafa. Yese dala ni mama wange. Na ye mama wange ya njiza nye wangu wada ya pana ina mchawa ya kare ba ine yunguza jiba kuza mbubu vyaba na reta bali yaba saje kalo chima nyishu chitao na sulana au meba sulana vumi nyombwa champi sabu vini nyecheta so habaka kuza bana niba chitao katede ya liyafu ok boba linyo mkwano nakayenga omlala hello Hello? Kuali nyabo, hello? Wanji nyabo, tukwani lizanyo? Farida. Wanji. The problem is, that lady is lying. Mm-hmm. There are people I've seen who fail in marriage. But they don't fail because they are born from single families. It all depends on the person. Marriage, anybody can fail. It's not a must that people who are from singlehood are the ones who fail. Mm. And that thing of saying that a boy who's brought up by a mother is a bad husband. Someone should not marry her. Someone should not marry him. No, that's not right. Mm. There are men who are brought up from mother, father, wedded, everything. But they get into marriage 6 months. So it is not a thing of single motherhood. Mm. Single motherhood can bring up rightful children. Mm. My mother is a widow. We are 7 kids. We are somewhere. I don't see anything wrong with that, being a single mother. I've seen a single mother with mothers bringing up very wonderful children. Okay. Thank you. Understand? So they should not judge. If one person fails, yes, anyone can fail. If one person fails, they should not say, she's from a single mother. No, even a single mother can bring up very good children.
Okay, thank you. For 2 months in marriage, they work out. Thank you very much. Sengando was a woolly day. Akuzala, Abiwakanya Nengo, Walero. Yale Romana way. Nze nyagendi n'abaana nyagendi mukyala tebagenda kwagala bafumbulwa kuba abaana baffe tubabuulira ebintu bingi ebibaawula n'abakyala be bawasa ate singo mazazi basituse ne bagenda mu maka g'abatabani baabwe nga balina okuguliramu ebintu nga nnyonnyola ttaggali oyo nti yeyeeroyolera abaana naye ndoza kisinzira ku maama nedda tekinnabegwanga byonna lyonoonese njagala abakyala abalaba temunyiiga dayotegeregane n'omwami gwe wazaala naye omwana ekintu ky'okugunjula omwana mu kibeeremu babiri ngayaliyeriyawasaye yawasa waliyo abantu ba famire abalala famire teriimu muntu omulwaki ogiyamba gitwale kwerosi nze nkubula damage yeeyongedde nze nagala olwalo sijja kwogera bisanyusa bantu nti bampaane ane be batambuuza nkubulidde nti abakyala tusooke tuddemu obwongo twakyogedde lwaki tunenyezebwa wadde tunobye mu baami tetugattako bintu abaana okuleramu omuntu n'akula abo bangi abakulu naye nga tebaliimu matiriyo yonna era nga balabika bulungi era enjala tezaavaamu n'ebigeremu ebiri n'amannyo bagalina n'ekyo twebuuza obwongo bwabwe bulina matiriyo gye twetaaga naye tulina n'abaana abakulidde engeri omukyala bw'agambye abakulidde mu maka nga mulimu maama ne taata okuvanga muto paka kutuuka kufumbirwa nagaya bumanafu bunafu naye nga nabo tebategereka anti banafu nabo baba banafu naye nga bo bangu omwana okubeera n'omukazi n'omuwala okubeera n'omusajja era nga tayagala nakudda waabwe ate ne wano kyeggambye nti bamaama teri maama buli muntu yenna amanyufu abakyala twatondebwa kutuwa kubeerako omuntu owookubiri kuba ne security tufunye obuzibu obumu ne tufumbirwa abaami ne batuyisa bubi n'ebirala ekitunobya mu bufumbo nti omwami akwanye n'afuna omusajja okiwulira kyokka ate era bw'omala okuvaayo n'odda ku ky'omuwala ono abadde ayogera gwe mpulidde n'ogenda n'ofuna omwami omulala ate n'omwami omulala singa omwagala obulungi n'omukkirizisa nti ye taata w'abaana kubanga bakusanze wuwo ne mubeera ng'abaana balimu ekiti ky'omusajja n'omukazi era ne taata oyo n'afaayo okutonera ku baana bano kuba bye baleeta bimuyamba yafumbirwa omukazi oba okitegeera n'abayamba nagamba musajja takola bw'ati omukazi n'afulumako ebweru olw'olumuna wadde muganzi wo n'akuyambira abaana bo n'agamba muteme wano mukole bwe muti omusajja akola bw'ati n'aba wa puroguraamu naye bakyala ne bwe munaagaana ng'embeera olwaleero tubakuza naye bagenda baboola mu maketi eddako kakati mu maketi eddako ndoza kyasa ekinaddako kye kigenda okukola obufumbo obufumbo tewaliiyo obufumbo bulungi era ekituyingiza nti kuliko omuka akugabira enkoko nti balo bw'afuna obuzibu omukaabeewo kati ng'ono omuwala agaye maama we yamukyawa yamukyayira bwerere kitaawe yafa maama we muto kati twali tusoma katabo ka Sindbad nti omusajja bw'afa n'omukazi bamuziikirako kati bo baali baagala abaleke mu nnyumba yagende gy'alaga kubanga naye omuwala yakyogeza buto kati olwaleero akuze naye bbaawe singa akutuka kati sikisaba bambi naye bw'afa kati yabeererawo ate n'ekirala okwegatta omukazi n'omusajja tekiyamba musajja kiyamba bulamu bwo gwe ng'omukazi ate omusajja ana omusajja akala asanyuka kuba abaakuleesi naye omukazi naffe kituyamba okubeera n'abaami kati omukazi omusajja mutonto omukazi abe nedda kino kintu kiri bwe kiti abatulaba sizala watte mukoze abakyala mukoze abamu muweeredde mu mbeera ennungi kategole ennungi gyebali abalala muweeredde abaana nga mulina obbaweerera olw'enjogera zammwe ennimi zammwe nkyamu abalala atulaba kati ogenda kwambala ogw'okuweerera ng'oli mufumbo olina ebbaawo nti bbaawo gw'omuwa amasomero abaana mwe babasomera kibi kimu ekyo kibi kinene si kibi nnyo senga kubanga omwana wange mwagaliza birungi nedda maama bw'oba wazaala mu mwami omwana nze nage sijja kwogera bibasanyusa mu guno omulamwa temuli mukisanyusa mukazi era sigenda musanga kukuba mbuuze nti abedde oli otya senga gwe twakumanyira fekati sikuzaalawa omukazi bw'oba wafumbira omwami omukazi andaba kati olina bbaawo bw'abanga bbaawo alina kasente wamusanga n'abaana falida oyagala abaana bo basomere buddo amasomero agamanene ngawulira nange ngawulira oku kakati gwe tudde kyokola kiki oyagala abaana bo basomere mu masomero gali amanene kati kyokola olwaleero kiki kuba n'abaana b'osanzeewo kyenkola kyate anti kyenjagala kati kyokola bano abaana b'osanzeewo b'osooka okwagaliza amasomero amalungi gw'ogenda okuzaala ababo nga bayita wagonda kati abakyala bajja ne beekola katemba katemba munene nnyo mu nsi nze sinamumala nayo nkuwonako katono najja addira bano abaana b'abajja be naaga basomere mu kiwempe
Na yagala yaza alaba beba somele masomele amaluji. Chokanze yagala uzalo umami umufuka mide maso mgeto umana atuso kusoma. Umami agamete somelo yendyo kusobolo kusasula. Lieri no. Abachala bali wali nebulange mbalaba angabele lejabagwa mutakao. Ne mugamba gende umami umami we somelo asobolo kusasula. Mwagoso kwa kuteka abana. Ogende kukasomele ako yogere na abasomesa. Bakole watia. Bakuyambile kwa umana obo wola bali mwobu nafu. Okusinga lona atuwa umana msomelo ya milioni. Kabalo msala pa msasula mituwala atanu. Obo busamba tuku. Esim, hello. Singa ulalero li mwenyevu mwuzi. Hello. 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 Stukuli ya yoke la konye. Yes, please. Wanji sebo. Jivaleko, nyevo. Kale sebo na we jivaleko. Kale. Hmm. Yeah. Tesa. Tesa tuulide. Kakate, eh? Hmm. Na mwaguwa mulonji nyo. Mm-hmm. Ito umucharo yosenga mweva zanzaba mpita Emma. Ye Emma. Umucharo yosenga mweva za. Ne, ya kwa gala oku wakanyamu oliko la vudeko umuchara. Mm. E jisere visinga, abachara ono na osenga chayo gende chitufa. Abachara ono nyinyo. Ndala kusaidia aba wala pavalenzi tulekerera na hivyo nanyi aba wala mchala nagena na hivyo na nova mufumbo nga bali nesonga zawe no mwami zisa manyidwa fawana kakati na hajia na kuza abana na dala aba wakunga wawaja chusera kakati na wakache abana avu natandiko kubate kame mpisa tata wa moyo msajia mobie msajia batango babi ya wabitia ekisera nekituuka omwana nafuna obukyayi nga wagambye kati endowooza ye ne setting bentawe aba yamuwabya ekintu nekiba nti omuntu ono tasobola kukyuka karakita nekula kati karakita wemala okukula bebana abakyala betusanga n'omuwasa amazeewo omwezi nagamaze tomugira akugamba lwakuba akimanyi nti omukyala talina ku respectingani omusajja kubanga mama we akimugamba ate amayemera ekintu ekyo kiri maka mangi abantu baleka kalikya abamama abo ne baleka obuvunanyizibwa waawe okuwulira abaana nti ekituufu kiri nti nze natuuka obutakwafu n'obutakanya etaatawo chava kuno na kuno ayo omuntu omutufu yandikoze wati ne wabati mwana nasigalanga aline nono amanyi culture nti ogenda kufumbo ogeze kufumbirwa ogenda mufumbo olina kuwa abantu bosanze yo mama wabao abaganda babao oba wekitiwa nobera n'obuvunanyizibwa wange omukyala omwami n'omulabirira omwami n'omulaga nti omwagala wakawali unavu ero twala obuvunanyizibwa bw'omukyala abakazi betuwasa ennaku zino lwakuba tomanyi we yakulira nga senga wagambye atuuka alina karakita ye akimanyi ti alina kutambula omukozi yalina kubeera ewaka omusajja naye nabeera nga talira nsonga n'attachment emwagazisa omukyala we bakuinaki obuvunanyizibwa waka bamugamba abasajja babi newo mufumbirwa ajja kuyisa bubi naye nga abasajja olusinga abalungi fweri ababi naye nga abamama bondonyenye abaana abamama bavudde ku mulamwa batandika okulaga abantu nti kino kibi ekitali kubanga weri era abakyala abamama abafumbirwa kale Emma we balindoza ayogedde si bubi kibubi naye ne bataata feke kyetuwakanya waliyo bamaama bwe bati naye tekitegeeza nti bonna bali bwe bati tulabe kulowoolesa bantu nti okuwasa omwana avudde mu famire eyakuzibwa maama yekka simugamba tafumbirwa kubanga omwana eyakuzibwa maama yekka bw'osanga nga maama yamulera bulungi yasinga okufumba nga omukazi abadde malaaya ennyo n'akoowa n'omuleetera nga abadde malaaya akooye bw'afumbirwa ewuwo bw'atereera atereera lumu ate bagamba oba wali malaya obeerera ddala malaya ayina bye yakoowa yalaba abasula ebweru abamulekawo naye kati ono atali malaya gwojje mu kyalo ye bw'alaba anyirira alowooza nti buli anyirira alina ssente buli kintu kiyina obulungi bwakyo n'obubi bwakyo n'abaami babi
abagamba abantu abalina abakyala nga mwaya ukanaga omwami atulaba wano n'obeera nga omwogerako ebibi mu baana be n'ogenda ku masomero g'abaana nga ggwe gy'olaga n'ogenda oyogere n'abaana nga te maama waabwe yabasuza nawe waliwo n'obubi obunene obw'abasajja kemika enfu. Okay, senga katwongere okirambululako nga tukomyewo mu kitundu ekyokusatu tujja kwongera n'okukwata amasimu tamubaawo NTV mwasemtia program kwa lindi nesenga Hamida na matovo nenyeza nyo wa wachara. Siba nenyeza. Abami boba ni wa. Nyo nyo denga chenja njagala. Njagala ya bami tebali mjagala wachara tugume. Tetusagala mugamenti nubunale la wana mnyumba yo. Bajja kudiba. Obale la mnyumba yo nga bantu bakula bantu wali uo mwami. Nebo koso mwami uo kuchitundu. Nenga jana ala mula wana abu ni baba ni teke elichuka. Na manyati wali fumbiro msaji alimuwe teka nilivera uo. Atenga ala mula atia makagu. Ajana mwanyoka jana kuogere na nabana. Falida mana buba kula toba toba sobola. Kuogere na boy is okay. Ndoko kwenye basi nikabana wagende wa koja wawe. Nibabera uke na. Nibabera usini na kukumpye bange duwera ku. Nababula kino tebafuluma kiro tebatambula tebamalaga tambula tebakola bani bamanya nti bajja kufuna omwami abaweteeka balikwate songa n'omwami omubijali bali abami benayogeddeka abekuliza abaana baabwe nga babakyusizaamu bamaama ne baleeta omumpi ne baleeta omuwanvu ne baleeta onafaanana ate nabo boonoona abaana oba okitegeera ng'oli omwana bwagambe ne bamaama abamu n'abaami abaami wadde omukyala yanuba. Funo omukyalo omune baba kalesia ine bisanyize biteredde tugende nga tubizimba mpola obo kiwulira akubeerere n'abaana baleme kugenda mu mikono gy'abakazi banjawulo bakope mize mingi abaami kye mutukoze ajja n'ajjawo omwana kugwe n'omumuwa oyo mukyala atabadde mu binakkiriza nti omwami atwale omwana we n'amutwala mu bamaama ku munaana n'awase kawungezi n'awasa ku mwenda n'awasa n'aleetamu n'abakazi aboonoonefu abajja ne beekola ebintu ebyabakulu ng'abaana bali awo ne baboonoona. Okay, so Kwesidi, hello. Hello. Halida. Wanji sebo. Webale kuweleza munaye. Kale sebo. Ono kato kaweta mbera bwayise wano. Kansala w'abantu muluka bwayise tu. Tesa kato. Tesa. Senga mulamusiza era ne mwebaza okujjanga n'abudde ensi kino kimwebaza takoowa omulamwa gwa leero nguwulidde bulungi nti atufasi nasekola nti abasajja bandisa kubuwa nga bagenda mu bufumbo kituufu wakati bw'otunuulira Fatida abantu abamu batomera ekitu nga tebeetegese era ennamba nnene nnyini nga asobola okunjulira bagwa mu bufumbo nga tebabwetegekedde totala oli ne yeesanga nga awasizza naye nga yali teyeetegesa nga akolaki kubanga awasa bw'osanga mu bufumbo nga buyuga enkya n'eggulu olw'okuba nti yafuna omuntu oluusi abavubuka tukuyita kutaasa nga yali amwetaasiza mu kwetaasiza okkakana nga afunye olubuto bw'afuna olubuto ewaye bamugamba genda we bamukakana bukasikati agenda okujja mu maka mufuna obutakkaanya olw'okuba nti oluusi wayagala n'atali mukwano gwo wali weetaasa okkakana nga okuki ng'omufunye naeza kinandowooza kibadde ekirungi nti mu bufumbo buno kyetaaga kubanga omuntu obeera na mwogedde awo ku baana ennamba nnene nnyo abaana ababeera baana bona nga babeera ne bamaama baabwe babasigamu ensigo embi nti taatawo yaletera okubanga obeera wano wokufaako talina kyakufaako nze nzekka akuwaddewo isikenteyo nagirabako waliwo graduation emu maama yatoba n'omwana naye ng'amukuza amugamba taatawo yakola bwati amwogerako bibi byereere so nze mba ku mizindalo Falida nga ntegeeza bannayuganda abatuwuliriza nti ngaffe abasajja bakatoka weesa tulina okunene nnyo okulaba nga tukuuma embeera okulaba nga katoka weesa mbeera ne famire yange tuleme kuba nga tetwawukana kuba buli wetwawukana mwe abazadde abakyala mutwogerako ebikike ebingi ennyo ennyo nze katoka weesa ebwayise abaana tobabuulira bibi ebyatuukawo wakati kabe taata kabe maama ate baba bakubuuza balagambo byaoyogerako ebintubuuza ate kyekyakujjayo oyogera nti obufumbo ne baba abaana mulina bye munyinyonnyola fena tulina abaana era tufunye obutakkaanya mu bufumbo ne tubuvaamu neffe tutambuzza tutya ekisinde ekimu kyogamba nti osanga tomunyonnyola byaliwo
funa kyonnyonnyola nti nze nagwamu amaanyi nga sikyasobola kino na kino oba bwe yawasanga nze sisobola kubeera n'abakyala naye ng'ate osanga kyali kiyamba nze n'ofuna bw'ozinga ekintu ekirungi ng'edda bwe baatulimbanga eka n'omulaga nti si bwe kiri ku buli omu naye n'otamulaga kiriwo ate n'ekirala nti kye mbagambye nti abakyala tunoonyereze gwe omwami gw'ogenda okuzaalamu abaana tuleme kusembeza kino kyakwagala mu butuufu olina gw'olabanga bwe mumala okufumbirwa tugamba kyawamu mugende mu misomo gyonna we mugiwula ne bagutaba gwamida omuntu oyinza okuba omwaga naye nga takola maka nga takola maka omukazi ate n'abakazi tulina ekizibu kyennina gye muli kyenjagala mumanye njagala ojje ewange ogambe nti omwami mubi nnyo naye gwe obubi bwe obuliwa kuba teri muntu asobola Farida kubijja toyinza kuŋadbawa Farida ye mubi nga gwe Farida oli mulungi kikumi essimu hello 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 wanji hello wanji nyabo tukwaniriza nnyo hello wanji nyabo madam Farida wanji jebaleko nyabo kale nyabo nawe jebaleko kale nyabo akati ekikyala kyagamba konkwarensi tebane ngamba yaseyo mukibuga munamane wetulaba abazadde abaana abalemeddwa obufumbo babeera ne batata baabwe ne bamama baabwe bw'abaawo zambu abasingo mothers be banoyinza okwonoona abaana agambe nti mubawuliridde mutya naye tagamba nti abalemeddwa obufumbo mu Kampala nti be babukulisa step mothers anoonye ekirala ekyokwogera sikyakijjewo gavana zino embaga zitulaba zinyika bavudde mu bazadde baabwe abaswazizza naabo atafuna nina embaga gye namulabako naye ng'omukyala yamuzza wa kitaawo mu nyina Kale we bali nyo line yete ba very clear. Naye ffe tutambula mu byalo eyo yonna gye mumanyi buli muntu ngo n'abakamwana kati abalina obuzibu singa neetabawala bato ne mbagamba bajje wano gye tulaga mu maaso kuba NTV etegeka ekipya wano ekyokukola puroguraamu egenda kubaayo nga bakamwana be beeyogerera bizibu ki basanze mu nazaala kati mulabanga nze amidde abyogera omu buli mukyala alina omwana we ng'amulina awo amunyiivu naye onyigira bwereere gamba nti natomera sooka onoonye kyatomera kati abakamwana banajja wano nazaala yenna ng'ali yekka yeeyoledde omwana we asalawo n'agenda mu maka g'omutabani amunnyonnyolera n'essente ezimu azaagala ne poloti bagigula alina okugibeerako kubanga yeeyolera ki omwana we nsi yonna abamu abalungi gye bali abamuabalungionamanye ebizibu ebyavaako amaka ge okusasika ayagala nnyo omwana wa n'atosobola ate kulumba mukamwana golowooze nti agago gasasika nnyonnyolera eno bali togenda eri kusaba na byapa kugamba banne kino kinyiiza nga nange ndi mukyala abakyala abandaba muleme kwerowooza nti amida ndi mutuukirivu nnyo bye tulimu naye nze mbabuulira kituufu nti gwe twakikola ne tuva mu bufumbo twereredde abaana tulabe bwe tukitaasa tikikoma kuggwa abaddako babeere nga wakiri omuwala aleera abaana ne bannyina oba ng'aleera abaana ne bajjajjaabe oba ng'awa abaana mu famire ya maama we ne taata we omuli omwami n'omusajja ne babamuyambirako ne tulema kkuza baana bali taata yekka oba maama yekka hello wanji nyabo tukwaniriza nnyo kale nyabo bambita Farida ndi jinja yes Farida hello Tesa. Mpiti wa Farida ndi jinja. Ye tukwaniriza nyo Farida. Tesa tuulire. Kakati Farida. Sisobola kuwerera mwana wange Farida. Sisobola kuwerera mwana wange Farida. Nemumalirako obudde bwonna nemumalirako sente zange. N'ongamba mu kugula kyo ninja kutuula ne kitaawe ku ntebe. Ekyo tekisoboka. Owulira era wake omwana bw'asalawo nti ye kitaawe abeerewo nze omala gaviira mu viire ye kupate n'abeerako ne kitaawe naye nze sibeeraku naye naye ekyokumweya tekimugjaako taata we tekikyusa taata we oyasigala nga taata we mweyanziza oyo mweyanziza akoze wedda kyennoonya bw'oweerera omwana ne bw'onaamuteekamu omwana mu kitaawe ne maama we taata we gwe naawe maama we
era n'abaana abalaba wano nga munenya bazadde bamwe tebabazaala temugenda mbazadde babawe ssente twagala mikisa n'olwekyo maama bw'oleera omwana n'omu ekyovulaba mbagamba mumenyekera bwereere mulere ng'omutwale wa kitaawe kitaawe wadde mwavu akuweyo ekikumi oba ama abaana be taata taata ayinza okuba tayagala anti omuweereza abaana be bano ne school fees n'aziba mma ne bw'otayongerako bakula bamutegedde ne bw'obagaana okugende wa kitaawe n'oweerera ggwe wekka ate n'obagamba nti kitaawe mubine kupate talina kujja kyokka ng'ate abaka abafumbi abawasa bawala bwe baba bagamba twagala kugenda wa taata kuba bali bajja basajja si bakazi bajja okuwasa bawala bo tolaba nti waliwo okutomera twetereeze Hello? Gosemba, tufuneyo esimu emu. Hello? Again, simu ita. Watu jina urali. Hello? Nae, mwebale kubira, mwebale sinyumu. Kale, nyavu, senga bakwebale. Mbendi wa nondi mbali. Jema dente sa. Ana ya basajja babi. Le, omukazi mubi kwa kubanti. Abera mbaka kumusajja naye abasajja babi. Babi bambi omusajja nga nkimanye nti omusajja ono mulungi naye nga omusajja yali mubi nnyo abakazi agoba bagobe natuuka mu maka ge nga mulimu bato naye nkuza abaana ababe bwe nakuza abaana ababe katiza abange bano be nazaala abato n'atayagala nkole ki mbakuze ng'ate akomyangawo bali abakazi abagenda edda abaleetanga bajona abakazi nga bancokoza nemba ii banaye mbe mbakuliza abaana ate kati olaba abaana bakuze ate ng'okomyawo abakazi abo nenyenda nembuuzaako maama wange eyankuza maama oyo yalimu maama wa taata si maama wange anzaala nemugamba maama omusajja gwe nafumbiwa omusajja yampisaamu amaaso musawo esembayo naye nga bye tukoze mu kaseera ke tubaddemu naye ebingi omusajja namusanga talina nyumba naye nga yali wabuvunanyizibwa era nga bw'omusanga mukuba omusajja mulungi nnyo nga mulungi ogamba nti leka ngende nono naye omusajja nga talina na nyumba ekeewe nga n'omugenyi bw'akyala weegomba oba omuteekewa ne nkubiriza omusajja ne mugamba nedda musajja wange nina oku Okay, ndoza avuddeko omuulidde yakola kunoonyereza yakola kunoonyereza kale tukkirize yafumbirwanga ye nkwati ate bw'amala okufumbirwanga ye kakati oyo ate gwe ŋŋambira ddala oyo yayina okuguma n'abeera n'abaana be wadde n'abemanya nti yakitomera ejjogo teryayitirira nnyo ejjogo liyitirira tolina bw'oliwona ng'oli mukazi fe abakazi tulina ebintu eby'ekikazi nga nekya bwetyo bweri osobola okiwona anti bw'okiwona kati oyo mukyala aleze bali abaana abatali babe abalezi kati bano ababa ate abaleka nabo bafune omulala abaleera kale nzikiriza fena tukkiririza kumu nange nkikugamba lubeerera nti abasajja baki babi naye ate singa nkyogerera mu bawala bange be nnina eka ate nga bwe banaatuuka emyaka gy'okufumbirwa njagala bafumbirweko bazaale abaana baabwe obalaga nti kino woba ogenda tosuubirayo nti kigenda kubeera lusenge kyembadde nkugamba nti tobalaga nnyo wadde omwami yali mubi wakira abaana bakyaze mu famire bakyaze luddawa wadde omukyala yali mubi gwe omwami andaba naye ye maama w'abaana abo abatabani bwe bano boobijjisa maama waabwe bajja kuwasa abakazi era bajja bayisa mu ngeri ya kifamukokko nga ggwe gye wayisaamu maama we kati famire gy'olowooza okukaddiyiramu obeerewo tojja kuba nayo oba mulaba gyendaga famire tojja kuba nayo kati n'olwekyo tugamba twandifubye nnyo okulaba nti tusobola okwawukana ne Farida n'obawo n'ewange ne wabeewo enkolagana eraga omwami ono nti ye nannyini baana obuvunanyizibwa obutugatta oba famire ya mwana oba mwannyoko bakuyambeko oleme kuba omukazi omu mu baana bo babale nnyo senga leero baabo tutabukidde mubadde balabi balungi ebikisi mu nzuulira zikyavuga naye tetusobola kweyongerayo obaolyawo tulikyogerako omulundi omulala musibe bulungi nze Farida mbadde ne Senga Hamida Namatovu bye bye.